kibinja ky'abasirikale ba poliisi okuva Entebbe n'olutuuse baggadde n'okubaako be bagombamu obuwala kyokka abasuubuzi ne babalemesa. Abasuubuzi mu katale kano bagamba nti okuva omuggalo lwe gwatandika bayise mu kunyigirizibwa n'okusoomoozebwa olw'okubanjibwa emisolo. Nkedde ssaawa 12 ne nzija ne lisiiti ya kanso n'eya ggombolola nasasula okuva January mpaka gwa mukaaga naye baŋŋanya okuyingira lwa mwezi gumu. Twaze ne lisiiti ez'emyezi gyetwakoze eki gye twasasudde bwe tutuuse ku geeti batuganya okuyingira batugamba tusasule emyezi emirala egikola ki. Abasuubuzi abalala batubuulidde ensonga ezibaluma. Museveni yaveeyo atunyonyole leeto atunyonyole ne ssente z'empooza kubanga tuyina emisolo ebiri tuwa tooyi nago kati nago guweeyongeddeko omusolo tooyi ya nnusu 300. Ekibinja ky'abakulu lya Town Council eno ey'Katabi kibadde kikulembeddwamu Wilson Mubiru kyokka kibabuuseeko olw'okulemesebwa emirimu wadde nga bagaanye okwogerako n'omusasi wa fame. Oluvannyuma kitegerekese nti aba Town Council babanja abasuubuzi bano omusolo oguli wakati w'1,000 ne 1,400 esasula ab'emidaala n'abakolera mu buyumba ababanjibwa ssente esoba mu myezi omukaaga. Ebyo nga biri bitya abakulembeze b'ekibuga ky'Entebbe aba KCCA n'abantu abalala balambudde omulimu gw'okuzimba akatale k'Entebbe mu kitoolo era nga gunaatera okuggwa. Omulimu gw'okulambula gukulembeddwa mmeeya w'ekibuga ky'Entebbe Vincent Kayanja era n'ategeeza ng'omulimu guno gusoobye olw'ekirwadde kya COVID-19. Nga batukakasizza nti mu September akatale kagenda kuba kaggwa ate tutandike preparations eza allocation ate n'abantu okubeera nga bayingira. So omwaka nga tegunaggwako akatale kano kajja kuba abatuuze abasuubuzi bakayingidde. Ssentebe w'akatale kano Isa Abirye Marijan annyonnyodde ku nsonga eno. Tetulina musuubuzi yenna gwe tusuubira n'omu nti agenda ku misinga okukomawo mu katale muno kabe nti yaliwo mu 1970 olw'ensonga information ye yonna tugirina. Godfrey Sempijja yakusakidde eggulire.